Ono simanyi oba omujjukira bulungi olw'akayimba ke akakasuku. Ne bankutte n'omukazi n'obuyimba obulala bwe buto. Bwati aguddwako omusango ku poliisi ey'ekibuli gwa butemu. Waliwo omwana eyazze wano ng'akubiddwa nnyo yenna. Wabula ng'omwana ono ye nga ye agamba ayina engeri gye yakubiddwa etali ya bwenkanya, era ng'agamba nti kino kye yatadde ku poliisi, gwe musango gwe yatadde ku poliisi nga gwawaabira ye Baby Deo, nti basinkana ababa bagenda kukola luyimba olwa gospel era ne balukola, kyokka oluvannyuma ebintu ne bikyuka. Omwana ono annyonnyola. Nakola oluyimba ne Baby Deo Star, oluyimba baluyita ebitala lyantada, sa gospel song. Oluyimba olwo Baby Deo namusanga ewe Makinye ku Salama Road, ne tutuuka ewuwe n'ateekako laptop, n'ateekako ebifaananyi nga bya bulu muvu. Kati bwe yateekako ebifaananyi ebyo n'angamba nti bino bikusanyusa, ne mugamba nedda, ngamba nti ndi mulokole, ngamba tebikusanyusa, ngamba yeye. Nemuwa 40,000 n'angamba tugenda kukola audio 2. Kati ne tukolako oluyimba olwo lumu ne tugende wa Kesa mu kumapesa era gye takwata oluyimba olwo. Ku 40,000 wayitawo ennaku zaalinganya, oluyimba n'alumpereza ku WhatsApp nti gwafulumye, naye ate muluwetaaga vidiyo. Vidiyo nasooka nemuwulizako 6,000. Ku 6,000 n'angamba nti naye wayi kye tugenda okukola kiyongera 9,000 kawule kamu kitundu nti vidiyo eveeyo bulungi. Nemugamba nti sente ezo sikola ki? Siziina. Nemugamba mayi kye tugenda okukola nze wakenziriza sente zange tubireke, kubanga sente sijja zifuna endala. N'agamba nedda. Oluyimba twalukwata 2/16 towards the stewards December Christmas. Okuva olwo ntandika omukubira amasimu nga takwata. Eza vidiyo nti namugamba nti sente zinzirize kati sina zakwongera. Wabula agamba omwana ono nti Baby Deo oluvannyuma yamukubira nga wayise ebbanga n'amuyita bagende bayimbe bonna. Si kyekyo kyenjaga. Era n'angamba nti omanyi kye tugenda okukola, ngendagenda mawa masindi newa nehoyima tugende tuyimbe ofune sente za vidiyo. Kwanze ye kati it was kulwomukaaga yakeera ku makya nankubira ng'amba nsanga emasindi. Emasindi namusanga mu hoteri bagiyita Bijja Hoteri erisaji z'emasindi. Twatuuka mu hoteri waliyo Hassan Nduga, Abudunyugunya, Beti Mpologoma, abayimbi baali bangi. N'angamba ogenda genda ku stage tukole ki tuyimbe. Nimugamba nga sikola ate n'angamba mba ate tugenda yimba live band. Nimugamba naye engeri gy'esimba nga ko live band lwaki tonoka ne tusooka ne tukola mu ka practice katono. Abudunyugunya n'amugamba yo mwana mutuufu muleke muyimbe enkya lintajja bisobola. Natulawo ne ntandika okusoma Bible olwo nkuba neetandika okukola ki otonya mpaka. Omwana ono agamba nti oluvannyuma baagenda emasindi era eyo emasindi gye baasinziira Baby Deo n'amugamba nti bagende mu lusozi olumu bakole practice ey'okuyimba. Wabula bwe batuuka eyo ate ebintu ne bikyuka. Sozi n'angamba nti jjayo essimu, naye nina essimu ya Nokia smartphone. Essimu si yange ya muyimbi, yali yajuma mitwalo 49 wangamba. Ati Baby Deo n'angamba nti jjayo essimu, n'angamba essimu teriko mbulo, n'angamba jjamu memory card. Memory card n'enjimuwa, n'agiteeka mu ssimu ye, n'angamba oluyimba luda, n'angamba luno oluyimba, n'angamba kati tugenda kuliza muluyimba fena tuyitemu, n'angamba kale ssebo. Wayitawo ndakiika nga 2 n'ankwata bw'ati. N'angamba nti lwaki wata omwana wange? N'angamba mbu essaala z'onsabira zata omwana wange. Bwe kiki kye nakugambye emashini okole wange mu ntebe? Nimugamba Baby Deo nze ndi mulokole ebintu ebyo nali sibisobola. Yangamba nti mu kusooka n'abagambye nti ateekako ebifaananyi nga bulu muvu, n'angamba nti tamya ebisiyaga. Ekintu ekyo ne nkigaana. Omwana ono agamba mbu baamukubaakuba oluvannyuma lw'okugaana ebyo byonna. Pa nga mulimu ebizigo byali nga bizigo. Kati oluvannyuma n'angamba
Ngu bali bakuliteke kisiaga. Mute wagana mleruka achinkuli ati mkute. Na kwa tejita na astala wano wano. Wano. Ngoza nguzuna azista na astala ila. Mbaga mnina muru guigu ya astala astala. Mbaga ujendise wabwe. Na baunani bata ndiko kunko wa maso. Wa ila maso tegala wa gulunji. Ila wano kukabina. Zikimu na istatu andawe gulunji. Mpare sasa ula. Mbwa mbwa. Omwana ono okujjamu essaati nga yenna bakuba emugongo gwonna ne ku kabina yenna n'eriiso erimu kyenkana lyagala kuvaamu ne mbulago muno. Wabula ye agamba nti eyo gye baamuleka oluvannyuma yabaamunona baagezaako n'okumuyiwa amafuta mu matu. Kati waneno yakwata akatambala n'asiba ku munwa bw'ati. Yali alina olukoba lw'eggaali n'alusibira muno mu bulago era weewali n'asibira ku muti. Nagamba emikono ne bagisibira emabega weeti. Nagamba kyuko dde wansulo. Iya ni ne siminko. Iya siminko yakwata amafuta gali ge baalese ne bagayiwa mu kutu. Okwange. Bebi no nagamba tugenda kule ashibiriti tukutukoche. Kati ne babano ne bamugamba. Naye kati abantu abajja kwelalekera nnyo emmotoka gwe banaagira bakubo. Emmotoka ne bagivuga ne bagisembezayo mu maaso era ne bakomawo. Kati bebi do oluvannyuma ne bankuba to the extent of killing me. Kati iya ninagamba mbumulete simanyi empiso tumujeme njara. Siminko nabagamba mbunayelwachite tumugamba ebyoko ugera wakili ni tumusonyua. Bibilio kati nasiba nayongera nangama kati chengendo ukola chenjo gira chogo damu. Nangama nti yogera nti watu omwana wange ngabiliko jinga kusimu ni nchogera. Nangama nti yogera nti wampe mitwala na joka ni nchogera. Nangama nti yogera nti obadu nkwila masimu ujongo mvuma ni nchogera. Ulichimunga ngabiliko jinga kusimu. Nangama nti kati chuchesigendo ukonya. Mbateke ndige za nchwa nti wayuge na chani ngeenda kuli yebisiaga. Obana kuleta keno ngeenda kuta. Nibandeka ukumutinga nsibi mguwa. Agamba nti oluvannyuma abaana ababiri baakomawo ne bamusumulula ekiro era ne yeeyiye okudda e Kampala. Ddayo baakomawo ssaawa ttaano ogw'ekiro iya nine siminko ne banzijjako mu ggwanga ne bwereere ne bagamba nti genda. Kati awo wansi we nasangira egundi olwo olugoyi lw'ennyina it was a t-shirt of muviti njiyina yona nga nsalesale ne njesera bwe nti ne nzikira mu luguudo ne ntambuza ebigere. Ekimotoka kyali kiyitawo nga kyeyitise kasooli ne nkiyimiriza mwalimu omusajja oba yali musomero yali mundi saategeera ne munyonyola embeera gye nnimu n'angamba mu kidde eno simanyi oba nasana n'angamba obeerwa ne mugamba nti embeera nagweru era ye yandeeta n'ansulawo nagweru ku kisaawo saawa mwenda ogw'ekiro ne nga nnina omusaayi era ne tishati mulimu omusaayi. Wabula Baby Deo avuddeyo n'ategeeza nti bino naye abiwulirira wano tabitegeera naye omwana ye alayika amunoonyezaako kumuwalampirako. Agamba nti omwana ono amumanyi naye engeri gye yamusinkanamu omwana ye yajja ng'amugamba nti ayagala abakola oluyimba. Yanga yajja kirembi yagala ku Facebook yaka ejoyidde ebibye agamba ni muyimbira bulungi nnyo ekibicupa ngenda kukuposting ebintu ne babirayikenga natandika okusaba nga ayagala nyimbe naye oluyimba kone ngazi sirina bituusa kuyimba n'abayimbi bonna kubana nange mundi mukazi akatene sira kulamba na muyimbi yenna lunaku lumu yakubina byayagala kujja kundaba mulimulagirira weeri oyo yanga n'agendera enkoko n'ettooke waleeta enkoko n'akwata mu nsawo nensanyuka ngeri omuntu azokuwa
Baby Deo, agama nti wabula omwana omwana omulenzi ono taina de movie jaga janyonyola je yamulagako Blue movie. Wakutela kwa blue movie. Mwenye huli ni kitabu ya kila wikuwa tata. Mwumarika kumaitu na tulibandu. Ate awali mnumo zienzi. Kati mkumbeta kateli kwa movie ya ugera muli. Kuwelu tuuru kuli ya hizi gamu no viteta kumeza no gamba kati. Bile vitu vitufu kwa wadi no vishamu. Nekwa mwenye huli ya kila wikuwa tata. Yami hizi gamu ya ugera zivikuwa tata na. Uwe shuhulina. Baby Deo, agama nti yokuma yango mwana no yali amwagadde yamukwata na mtu alane ku radio yeye oyima na mwanjula yo. Tambuzeni. Kapalaza. Yango yo, yango yo azo kuyenga mukazo kuyenga. Kumala ya jema shingi. Kutulia. Betuwa ya shingi na ku radio yeye oyima. Ndi tuwe la ngeza ngingi mo kuyindi wangu we mu studio la radio. Kakati dala dala. Ate mo mtu kwa tuwe ku radio. Agama nti ye taina na mwana ena gwe batta wa mwana no gwa agama nti yamugaba agayiti natto mwana wo kula jawa jiri bajiri ebintu ebiri ajja jiri beruyimba na kuwa na kila kumuntu kwa atebe omwana msimanye oba oba yatto mwana wo ye kula ji ndi yatto mwana wo ndi wa agama ya mwana wo ndi wo mwana oli aliye kugambiye unani kumesaji huu katumikaji wa wakwani na zana matina mkuye sinemu zana ze mkua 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 Wabula agamba, nti omwana ono yandi yogedde buli kye yayogedde, naye n'atayogera ku kya kumusiyaga, kibi nnyo. Oh.
Katola ya yamba wa leo jimu na yeyita mwukole. Mwetsuke.